Bana Mukono, bana Kampala n'ebitundu ebyetooloddewo nze mbakoola emipiira emirungi kikwatagana batuleze emmotoka tewaliwolaga Aginox tires and batteries faba tusawana emipiira emirungi gyonna giriko warranty ya mwaka so tusanga bifo bibiri tulina mebaga wa Shell Chagwe oba Shell Agip abamu gye bita Shell Sina Supermarket oba wali ku Jomai Nambooze. Kuliza nnyo mateeka nabawandikira bulungi temwapita ne muŋŋamba oba tukuganye nze ne nkikola by force. I notified you well in time neninda ne muŋŋamba linda independence negwa tuli peaceful tetulina kye twakoze temunatuwaawo instruction yonna mbu ne tugaana eyazze wala. I thought I had the right to go. Omubaka w'ekibuga ky'e Mukono Nambooze bakireke nga wamu ne bakansala abalala n'abakulembeze okuva mu disitulikiti eno bakedde kuleyiwa ku nguudo ogezaako okwekalakasa nga bawakanya ssente wa disitulikiti eno Reverend Bakaluba Mukasa okugaana okukakasa akakiiko ka Service Commission akagaba emirimu. Bano Poliisi n'amagye nga bazinzeeko ne gabalemesa okutuukiriza ekigendererwa kyabwe. Nambooze agamba ssentebe Bakaluba alwanye nnyo okulaba ng'alemesa erinnya erimu lye baali bataddewo kakiiko ka Service Commission nga no kiviiriddeko disitulikiti y'e Mukono okumala emyaka 3 nga terina kakiiko kano. Nambooze agattako kino kigenda kukosa disitulikiti y'e Mukono olw'okubanga World Bank yali egiwadde ssente okulaba nga ekola enguudo za kolansi mu kitundu kino. Wabula nkaseera kano nga tebalina bakozi abali ku mutindo World Bank beeyagala okuli district engineer ne municipal engineer yakatuba namukulu bagenda kufiirwa kolansi ono. Banka yatuwadde miliyoni euros 154 ne French Development Agency yatuwadde miliyoni euros 42 nga za kuyamba Kampala n'emiriraano okuzimba enguudo n'obutale. Fe wano Mukono municipality batuwaddeko kilomita 68 eza kolansi ajjudde n'akatale kaffe kali kyekimu ne Mukono South naye ne batugamba nti tetujja kufuna ku ssente ezo okujjako nga tutaddewo abakozi abessalira mu maofisi okuli ne yinginiya. Mbabuulira ne district engineer gwe tulina wano mwami Mugisha naye ebitabo bibulako okujjula. Tetwagala mugoba ku mulimu naye twagala kumuwa omuntu alina ebitabo ebijjudde tulyoke tusobole ofuna ssente. Ziri ssente tebatuwa mpe ssente twewoze newoze z'ababi baki bamusolo. World Bank yatugambye tujuze ofisi 12 kuliko ya yinginiya kuliko ya district community office. Banange kambabuulire mu byalo eyo tekyalina baamiruka. Bw'oba tolina wamuluka ne ssente za parish development model tokola ki tofuna. Abantu balekerawo okulowooza nti bino byalwali bino si bya Nambooze era nze ngenda kwebaka olwaleero mirembe neetikudde omugugu. Embeera yonna bw'erijjawo tewali wagenda kugamba nti tetwabagamba tubagambye tewabaawo yeekweka mu linnya lya Nuupu. Nambooze agamba si kya buntu Bakaluba okulemesa okuteekawo akakiiko akagaba emirimu olw'okubanga alina entalo n'omuntu omu gwe baali balonze aba Urban Authority okulaba nga atula ku kakiiko ako. N'ategeeza muno Bakaluba alina omukisa okubanga ku bantu 5 abana ssentebe Bakaluba yabalonda kati erinnya erimu lino yalibadde nga taliremerako nnyo n'aleka akakiiko tekagenda mu nkola. Parliament nja kulwaniranga ssemateeka ekikolwa wano kivoola ssemateeka ye. Semateeka kawairo namba 198 kagamba district ejja kubanga ne district service commission. Kimenya amateeka amalala ye. District service commission egamba district local government act egamba wajja kubangawo district service commission. Gendo osoma kawairo 22 na 23 ncherejja tulangako abantu 5 abaana abalondebwa ssentebe ne executive ye omu alondebwa olukiiko lw'ekibuga oba enkiiko z'ekibuga eziri mu district eyo
tuzze wano twongera okugamba Dr. Bakaluba nti namatire bwe bakuwa kakiiko abantu bananga kuliko ne ssentebe obeera olina mutima bubezi mubi okukaayanira omu bagamba nti nno obutakuta empeke emu eyiwa ekisero omuntu n'okutamu okulonda empeke emu n'oyiwa ekisero Reverend twakwasa ekisero ekijjudde okyetise ku mutwe ekya district eno buli kimu kiri wansi wa buvunaanyizibwa bwo ne kakiiko kookayanira kuliko abantu bana babo gwo balonda bawulira gwe kwe kuli ne ssentebe waako ono omubaka omu eyalondebwa ab'ebibuga mwesonyiwe twagala ne ku olwo bassentebe b'ebibuga abalonda omukyalo oyo bajje batubuulire kiki kye basinzirako okumulonda fe abamu tetwali nayo tusabusa mu nkola nti bo bannaffe balonda baamala mbozi agattako oluno olutalo si lwa kibiina kya nuupu nga wadde ne Bakaluba wa nuupu wabula kino kyakulaba nga bannamukono bafuna obuweereza obw'emirembe kubanga amalwaliro amasomero tegalina bakozi bamala tukanga bana bakozi balina okugendayo ng'akakiiko bwekali okusobola okusaba emirimu ne bagifuna. Zino si nsonga za kibiina kyaffe, zino nsonga za district. Abakozi abali wano beetaaga ba supervisor, ebifo ebikalu twetaaga kubijjuza. Abaana bali mu masomero abasoma si baana ba pata emu. N'olwekyo omukulu Bakaluba njagala mubuulira alabire ku nze ffe mu opposition tetulemesa abantu kufuna service. Si nkola yaffe naddala mu district ngeno abantu we baavaayo ne batulonda 10 ku 10 kanso yonna yaffe bakyamani b'ebibuga abalonda omukyalo olistera bonna baffe abaana bali masomero abatalina basomesa abaana baffe ffe tetulina ttima lyenkanaawo wabula kino kyakola kyekyokuvumaganya ekibiina kyaffe era kyova olaba akaaba akyogera ayagala abantu balowooze nti nuupu ye basibyeko enembeera embi. Ye omukubiza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Mukono Nakasi agamba amannya baagayisa mu kanso era ne bagaweerezaayo wabula beewuunya nnyo okulaba nga Reverend Bakaluba Mukasa awandiika ebbaluwa ng'ewakanya erimu ku linnya agateebwayo ate nga ye talinaako buyinza. Nga Mukono District Council abantu bonna abataano abali mu buyinza bwaffe twabayisa era ne gye tuyita minute extract ne tugiweereza ku public service naye kyatumalamu amaanyi ate ssentebe okuwandiikira public service n'alaga nti ekyakolebwa district council kyali kimenya mateeka naye era ffe tugamba kimu nti kye twakola kye kituufu era tusaba just Reverend ajjeyo petitions ne banne bali nabo mu kkooti olukiiko lukole bannamukono bafune emirimu. Abantu abamu abeetabye mu kwekalakasa kuno nga poliisi ekulinnyemu eggere balina nabo kye bagamba ku nsonga zino. Musawo basoma obusomesa naye tebafuna mirimu. Application zino tuze nazo era twagala leero era tugenda ku district obaki Bakaluba alina otubuulira lwaki akakiiko tekabeerawo kalina otuwa emirimu tulumba naki era bonna abalina application mwenna muzeete tuziteeke ku district twagala mulimu obadde olazeewa tulina issue yonna endala ensonga yakuzza mu batuuze fena tuli bakulembeze Mukono yatwalondebwa abantu okujja Mukono okuweereza emyaka gye tumaze emyaka 2 n'ekitundu olwa Reverend Bakaluba Mukasa olw'ensonga ze ez'obuntu abala tuyinza okuba tetukkiriza mu Nambooze naye bw'aba ne cause ng'ayina ekiruubirirwa ekiyamba abannamukono era tubeera kusaidiye ku ssaawa eyo nga ffenna tussa kimu. Bakaluba Mukasa Mukono district agizze mabega ebitundu 85 ku 10. Tuyinza okujja tuwagira Museveni nga gavumenti ya Museveni ne World Bank yatuwa obumbe 25 nga bwetaaga Bakaluba Mukasa okukkiriza akakiiko akagaba emirimu Service Commission baapuruvinga essente ezo zikole. Nze kamwa kwogera naliko executive ya Bakaluba n'ensituka mu kanso ne mugamba sijja kukola naawe ze bampita odongo ngoza bannamukono emabega nga abantu abannonda situkiza birubirwa byabwe nemuwakanya nemugamba omukyala mboleka ku Service Commission akole kubanga Bakaluba etteeka limuwa okulonda abantu bana omuntu owokutaano si yambulonda. Minisita w'ensonga z'abakozi Mululi Mukasa agamba ensonga z'Emukono ez'akakiiko azimanyiiko era nga bamugezaako okuba nga bazigonjoola. Lyembawa nti yes okusooka kalina okubeerawo ekyo kimu ekyokubanga Mukono erina okufuna abakozi ate teyinza kufuna abakozi nga tebayise mu kakiiko ate yes basobola okufuna akakiiko akalala okuva mu district naye tekyandinyumye kuleeta akakiiko kalala obako ekayunga obako ebuyigwe kiri basobola okukola naye tekyandinyumye era oluusi muyinza okuvaamu ate
n'obukalu bulala ekitali kirungi naye kitwandyagadde Mukono kakole kawandiika abakozi baako. Magezi agaliwo okutunula mu nsonga eyo, Public Service Commission etunula mu nsonga eyo n'eraba esalawo nti enkola entuufu yeeno beesazeewo then bali balina okugoberera enkola ya Public Service Commission yebeesazeewo. Wabaawo omuntu oba talina bisaanyizo nakyasobola okuvaamu ne baleeka kanso nereeta omuntu omulala era eyo process eyo ndowooza Public Service Commission eyingidde mu nsonga ezo ez'akakiiko bajja zitunulamu balabe ekyokukola akakiiko kisobola okukolaki okutambula bwekanaatera okumaliriza eba ekisanja kyako kirikugwakuliro gati kale ekisanja kakiggweko then akakiiko kapya kakoleki kalondebwe kayisibwe katandika okukola akataliimu buzibuzibu. Bakaluba agamba omusango guli mu kkooti nga waliwo abantu abaava ne bawabira disitulikiti y'e Mukono era nga balina okulinda paka kkooti weneesalawo ensonga ku kakiiko kano aka Service Commission. Weekomere ku Bukunja Channel. Wandikire mugambe tukuganye muteeka gundi temuddeeyo ne musirika ate ne mumala ne mujja mu kukwate. Mwe lwaki muli ku sayidi y'omuntu amenya amateeka kunze ne Bakaluba ani amenya etteeka? Lwaki mwagala sikafu? Tenafuze wali n'enzirana wali mbalindi.